Akaseera kano nange Mohamed Kitusa okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunanyizibwa ku byembeera z'obudde nga nkutusaako alipoota y'embeera y'obudde nga nsinziira wano ku lutimbe lwa Star TV emunyenye eggwanga. Okusinziira ku alipoota zetukuŋŋanyiza, zitulaze nga enkuba yatonyeeko mu bitundu by'Entebe yaweze 21, so nga Soroti 9, Jinja 6.2. Wabula era twekennenyeza ku mbeera y'obudde nga bwekedde mu Siatu. Okutwaliza wamu, omusana gwakedde nga gwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, okuggyako awo ku mbalama z'ennyanja Nalubala waddewo embeera y'ekiddedde. Wabula era zagenza okubeera essaawa ez'omutuntu, awo ate wabaddeyo olufuirize okusinga bitundu ebisangibwa Masekati era ng'okebudde eri ku nnyanja Albert sako n'ennyanja Kyoga. So nga ate ebitundu ebisangibwa era ebikikakkono, embeera y'obudde era omusana gubadde nga gwememula. Bwe tugezako ne tulaba ate ku kifaananyi kikubiddwa Ssemugenze ku Ssemazinga Africa, kitulaze nga waliwo Sserwandula Mpewo ayitibwa Alabian yasenvudde n'asimbira ddala ku kasongozo eri bukiikakkono bwa Ssemazinga Africa ng'agezaako okunyigiriza omukubo gw'enkuba okudda ebitundu ebisangibwa ebugwanjuba. So nga ate era n'ekikono ekimu ekyakutuseeko Serwandula Mpewo ayitibwa Mascalin akyasevudde nekisimbira ddala ku lukalu ng'akigezaako okuwandula empewo enkalu okwolekera ensi yattu, era ensonga lwaki wadde okwendera kw'enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebimu. Bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde mu nsi yattu, tusobeerayo olufuuyirize lutono okusinga ku mbalama z'ennyanja Nalubaale, so nga ate ebitundu ebisinga obungi awo tusobeera omusana okwaka nga gukuba kwamu. Wabula era tusobeerayo olufuuyirize nno mu bitundu ebisangibwa eri ebugwanjuba, so nga ate ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi otusobeera omusana okwaka nga gukuba kwamu. Ebbugumu 29 mu Kampala saako n'Entebe, so nga ate Tololo kutweda waggulu 30, Kitugumu 31, eri mu Karamoja 32, so nga ate eri Musozi mu Kabale sako n'Ekisola 26, Mbalala, Kasese, Masindi paka eri mu Arua era nawo 30. Bwe tugezako ne tulaba ate ku Ssemazinga Africa, tusobeera olufuirize mu kibuga Addis Ababa. Nairobi omusana okwaka, ebbugumu 24, Johannesburg 19, so nga ate mu Lagos enkuba okutonya nga mulimu n'okubwatuka kwegulu. Wabula eri mu Moscow 21, so nga ate Beijing 31, New Delhi 41, Dubai 37, London embeera budde okubeera ekizemezime, ebbugumu 15, so nga ate eri mu Washington DC olwandagirize ebbugumu 27. Ebisingako awo ku mbeera budde, kyalirako omutimbagano gw'ekitongole kyaffe nga bwogulaba butimbe lwa Star TV Munyenye gwanga. Ekiro ekirungi akume.